Akadde kabeera ka mikolo n'embaga era nga nnyingiddewo mu pulogulaamu yo eŋŋanzi. Njagala okkalire ate mbeere nga nkutuusaako emikolo gyaffe ebiri egy'olunaku olwaleero. Oli ku Bukedde TV, munansonyiwa eddoboozi si ddungi naye tugendera awo anti lunaku lw'abagole siyinza kubeera nga mbalyazaamaanya. Nkuleetedde omwana Joel, love yamutambuza paka eri Esironko n'aleka abaganda bonna abaali wano n'agenda eri mu ba Rachel Esironko. Ogenda kubeera ng'ogulaba ate bwe naakugyeyo nkutwale eri mu Rakai district anti mbiro za Nkya Vincent ye yasalawo okubeera ng'agenda mu ba Fiona Yvonne okubeera ng'ate bamuzaala. Kakkana tugende mu maaso naye nga tetunnatandika nakuleetera emikolo egyali egyakabi egyali emirungi ennyo. Omwana basaaliza naye yasalawo asaalize abantu wali emasooli maka g'abakadde bwe bakubako kibebi kye ki Daniel. Bwe nakugyeyo ate ne nkutwalawa a very special wedding eya Teddy ne Simon. Njagala onneegatteko tutandike emikolo gyaffe n'embaga tavaawo. Tugenda kutandika n'okwanjula kwa Luchams Joel. Ono nga musajja muganda yasalawo okubeera ng'agenda eri Esironko okusobola okwefunira ate nafuna Rachel omugisu. Twagala tulabe obulombolombo bwabwe bubeera butya nga banjula. Tula ku Bukedde TV ate tutandike omukolo guno ogw'okwanjula. Mukwano bawota wotoli kubanga kuba mu nsi omutali mpewo oli njuba gweroto yakanze mpa mukigombe. Luchams Joel azaalibwa omwami Sempijja Baze James ku kyalo Majja mu Nsangi e Busiro oba mu disitulikiti y'e Wakiso. Bwe tudda ku sayidi ya Nafuna Rachel, taata amuzaala ye mwami Namboye ku kyalo Mutuufu eri Esironko. Bulungi oluvannyuma bagenda mu maaso n'okubeera ate nga babagema. Bayingirawo n'ekiggula luggi era nga kino nno zaali eccupa za sooda ennene kibbo. Abaana bano bamanyiza tweyanza tweyanza ebintu oba bakubye ne mu ngalo ab'ewange naye siziwulidde. Gwe nno oba ezizo za nduulu ezaffe weeziri twayise nazo engalo. Ee tweyanziza taata ab'e Buganda mbagulire. Weewaawo siyinza kugaana mukulu. Mbagulire. Embeera bwetyo bwekututte. Yuza enjala. Batutte bannaye. Mwongere kunga musembere musembere. Musembere. Bo abaagalana bano wadde nga baali omukolo guli wala basalawo okubeera nga bakozesa kakala ka orange nga bw'okamanyi ne bagattamu kkala enjeru, awo nno nga bwe baateramu ne kakkala ak'akakobe oba kewandiise purple. Tweesiimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ffe ka tusooke tutuule nga mwe mutukubira mu ngalo. Kino mu kiseera kino Nkola yaffe ffena ebugisu. Bwe tukyaza abagenyi. Tuleeta abaana baffe ne bababuuzaako. Kati kansooke ndeete bano abaana bange abasawo. Bajje babalamuse. Amiina. Ate mmanye ddala. Engalo za muzeeyi muziwulidde gye tuze. Sebo twagala tukunyonyola ekyoyagadde okunyonyoka mu bunyonyofu bwakyo kubanga buno okinyonyoka ojja kubanga onyonyoddwe ekitetuze tukunyonyole. Basooke bakubire engalo. Mbadde ndizemu ekigambo eki? Ompulire wano. Asinza kisaamu. Yeetatuula wansi. Oyo Ssaabasajja Muwenda Mutebi owa Buganda Ronald owokubiri. Era sebo ate nannyini ly'engo eryo era nga ye nannyini Smile. Oyo mu nsi yonna tewali amwenkana bwa Smile. Muzzukulu wa Muyingo. Muzzukulu wa Muyingo. Ku mukolo gwali. Kwali. Maama naye agambye nange sijja kuhulutumira mwana. Bannange engalo. Ate nze kye namwagalako oyo. Ate ssebo n'ensalo za Buganda. Nazo zituuse. Nazo tuzireese. Bannange tweyanziza tweyanze. Ssebo kiragira ddala tuvudde Buganda. Omanyi bagamba tambula n'embeera. Si weewaawo. Weewaawo taata. Nsonga ki ebajja e Buganda? Ne muleeta ne Kabaka ne mumutuusa eno ewaffe. Nsonga ki ebaleese eno ewaffe e Bugisu e Sironko. Mukama Katonda. Emutuufu. Kyatugenda ate olwo otudde. Sooka ofukamire awo.